Abaddamyo ku mbaka wa president mu kibuga Kampala atule rubaga Abad Anderson Burora agobeddwa ku kifo kino olw'ensonga ez'enjawulo. Okusinziira ku nsonda ezeesigika, Abad Anderson Burora abadde n'obuzibu mu ngeri gy'addukanyamu emirimu gye kw'otadde okutyoboola abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, kyokka Burora akyagaanye okubaako ne kyayogera ku nsonga eno. Mu mbeera eno, Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago olutegedde amawulire g'okugobwa kw'omubaka wa Pulezidenti e Rubaga Abad Anderson Burora ategeezezza nti abadde asuusizza okwenyigira mu bibi eby'enjawulo n'okukola emirimu egitali gigye. Burora buli w'abadde abadde avaawo nga mbirigo, yali nakawa nga bakoosa kajiri ne bagamba yuhu tukuwonye bwe baamugyayo. Rubaga abadde aliisa akakkanja abantu be Rubaga, era enneeyisa ye obadde oyinza n'okufuna ekifaananyi nti RCC wa Kampala yonna, mukyala Amina Lukanga RCC wa Kampala, naye bano ba Burora nga tebayinza namuwuliriza. Oyo Burora tayinza kuwuliriza Amina Lukanga nti ye mukama we. Era ebintu bingi nnyo Amina Lukanga byabadde ayinza okugyamu oba nsonga za butale, n'agamba tugire wano Burora n'ajja. Omuloodi wano waweredde bakulembeza balinga Burora amagezi obutayita we bandikomi nga baweereddwa woofiisi ez'enjawulo enti kyandibasuula mu ntata. Omanyi baradisi bano beetwala nti be bapulezidenti balina okukkakkana. Burora yakitwala literally nti ye nga bw'olaba mwami Yoweri Kaguta Museveni bw'awa executive orders, ne Burora abadde agamba ekigambo kye order, era ye abadde takiruma mwagamba ye pulezidenti we kibuga Kampala, ye president we Rubaga, ngabo yali nti ye president we Nakawa. Bakakane Burora n'abamufaanana mukakane. Abad Anderson Burora ajukirwa okubeera mu nteekateeka z'okuwandisa boda boda, nga lwomu n'abakulembeze mu kibuga Kampala era wana bagoba ba boda boda bagibangako ensimbi 26 n'ezigwamu okwewandiisa, nga zino Lord Mayor n'abakulembeze abalala baziwakanya nti tezaali mu mateeka. Wano Lord Mayor wasabidde Burora asooka ayogera ensimbi ze bajja kuba boda boda kyezaakola nga tannava mu woofiisi. Balina okukola accountability y'emitwalo egyo 6 nabaggulako omusango. Burora kyofa togabye, waliwo n'omulala bamuyita kitayigombwa, waliwo n'ekiyimba abudu abo twabaggulako emisango mu kkooti ku 26 gye bajja kuba boda boda nga babatiisizza nti ate wandiisa bagenda mugoba. So yadde bamufulumiza ekibuga, naye twagala amale kukola accountability ya ssente ezo. Ate munnamateeka George Musisi agamba nti wekibanga kigobeza Burora kwogera ku bitatambula bulungi mu ggwanga kibeera kikyamu, kubanga tewali tteeka likugira mukozi wa gavumenti yenna kwogera ku nsonga zitatambula bulungi mu gavumenti. Niwe waba minisita okujjako nga baba minisita nga kabineti yatula neegamba tetugenda kwogera ku buli bwanguzi ku mikutu migatta bantu, naye omuntu yenna asigaza eddembe, kubanga eddembe kibayita freedom of expression, eddembe okwogera endowooza gy'oyagala, eweebwa ssemateeka. Oyo omuntu alowoozebwa nti akoseddwa yalina okutwala mu mbuga, agamba nti oba omuwe budde oba olina engeri gy'omule budde engeri yonna, naye bwe kibeera nga kyekyo kyamuyimirizza asobola okugenda mu kkooti n'awakanya, kubanga kkooti zitaputa oba kkooti ziriwo okuwulira ekintu kyonna ekikyolowooza nkikoddwa mu bukyamu. Burora abadde alina engeri gy'addukanyamu ebintu etali ya bulijjo, ng'ajjukirwa nnyo okubagana ne bakulembeze banne mu ggombolola y'e Rubaga, era yagalawo ne woofiisi z'eggombolola eno ng'agamba nti emivuyo mingi egibadde giri mu woofiisi zino ekintu ekyawakanyizibwa ennyo. Ono era bakulembeze banne bazzenga bamwogerera ebisongovu nga bagamba nti tamanyi mirimu gye gy'alina kukola, era nti yaviiriddeko n'abantu b'e Rubaga obutafuna buweereza bwe beetaaga. Paul Siano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika.